waliwo obutayimbwa bwe nalabako nga omutayimbwa guno gye tusinga okulaba ku site girina enjola ku kungulu kwagyo obuntu obwo buyitako bwe buti naye waliwo gwe nalabako nga tegulinaako njola ezo naye nga nagwo guli mu sayizi ya mutayimbwa ogwo nagwo nsobola okukozesa lwaki mwasalawo okulaba nga mukozesa buno obuwagundi obulina enjola kubanga egyo egyenjola sigiraba ku site naye ate nkiraba gye giri kitegeeza gikola bigikola njagala kumanya lwaki mwasalawo nnyo okukozesa gino eno gya buyola guli gwo tegusobola kukola ogutalina njola neeyanza ssebo twagambye ebika by'emitayimbwa biyitirivu tuyina egyo egyegolodde egitayina njola obaffe gye tuyita flat ne tubeera ne gino egyenjola nga ziri kumukumukumu gye tuyita galvanized ne tubeera n'egyenjola nga zigenda zeewaggaapu abagimanyi obulungi gyegyasooka egyo gye twayitanga twisted kaakati omulembe nga bwe guzze gukyuka bongedde okwongera okuyiiya n'okuyiiya n'okuyiiya so emitayimbwa giri gy'ogambye egiri flat tetusobola kikozesa mu mbeera yaffe eno naddala ng'oyina ekintu ky'ogenda okuloodingako waggulu olw'ensonga guba tegulina kigugaana kusowoka mu nkokoto enjola zino ziyambako bw'oba oyiye siraabu oba empagi oba biimu omutayimbwa ogwo okunywererawo ogukoze eki w'ogutadde ekyo kyenjagala abantu baffe bategeere so bw'onookozesa guli oguli flat gwo mu mbeera yonna nobawanawo vibration yonna yonna biimu ejagenda bugenzi olw'okuba tegulina resistance yonna ku nkokoto yesebo kakati kyenjagala okumanya omutayimbwa gusobola okutalagira mu kisenge kubanga amazzi gasobola okugutalaza ate ekisenge kibeeramu amazzi mu mbeera ey'okuzimba gusobola okutalagiramu omutayimbwa gusobola okutalagira mu buli wamu ekisinga obukulu kumanya mutayimbwa kigwolina nawe wegugenda okukola na ngeri kiki ogutaddewo baka kati tukkirize tugaane mulimu omuntu ajja okuyiwa biimu ye ffe tukiyita concrete cover tataddeeko kava emala kubikka mutayimbwa ogwo ekigenda okugusookera ddala ddala okutalagira mu kisenge oba okufa nga tegubikkiddwa naye bwe gubikkibwa mu nkokoto yaffe eno ne gubuna bulungi nnyo we gutuukira okufa ebbanga liyinza okuba lyekulungudde sinakindi obutafiira ddala singa oba wagula mutuufu ate bwe guba gwali mufu ne bwonaogubikka mu nkokoto era gugenda kutalagga mu bwangu obwekitalo nti singa wayita emyaka nga 10 onagamba nti takulakaawo mu buli ngeri ng'ate buli wootema bwoti ate ojjayo mpumbu ya mitayimbwa so ebintu bino byonna byonna bisobola okufa naye kiri ky'ogambye okufiira mu bisenge oba mu kisenge kisoboka singa oba nga tewaguwa kava entuufu kyekyokka ekisinga okugutta kiyinza okugutta yesebo kakati injiniyeri era ekirala kyenjagala okumanya ku mitayimbwa gino tulina obuntu buli eri obugisiba singa neesanga kyemanyi bunyweza bunyweza nakugigattira wamu sisobola kukozesa buno bulooka buno bwa pulasitika nengisiba negibeera faamu netuyiwako enkokoto yaffe nebikalira muli munda nayanza ssebo looka ezo za pulasitik tukkirize pulasitik tasobola kusiba kyuma olw'ensonga twetaaga gubeere tayit nga boolaba bwe gulina enjola enjola ezo twagala tutambule nazo ng'ate zisobodde okusiba n'omulala kitegeeza ki bwe tunasalawo okukozesa buli bulooka nkasuubira essaawa yonna okukutuka naye eno nina okusiba ekyuma nkisibisa ekyuma ate nnyoole nnyo kabayindingi ako bwe kiba kyetaagisa kukutuka kasobola okukutuka
nibwe kabati kakutuse atolo kabaka kagasiza nnyo okusinga loka. So kyandibadde kikulu nnyo twewala ebintu ntwebyo kubuli ajja kuveeri akikugambe tekikola ekyo tekikola. Tukozese binding wire esibe ekyuma kyaffe egatte enjola ku njola bulungi nnyo tusobole okuyiwa enkotonga nnyonjo. Kale injinia tumalirize n'obubaka bwo obusibula eri abatulaba mu bigambo byo nga bona obaolabye ssebo. Neeyanziza ssebo. Nyongera okwebaza BBS. Ekyo kyo sijja kukoowa kubanga ekoze kinene nnyo okutusomesa, okutukulaakulanya n'okutujja mu bwavu mu mbeera yonna. Ate buli akola ebyo ebirina okutambula nga bwe birina okutambula. Nkakasa tuba tujja kujjamu omulimu muyonjo ate tweyagalire mu kuzimba kubanga nagwo musono mbeera ya kuterekawo ssente. So bw'onoobanga tosobodde kwetegereza by'olina kukozesa nankola gy'olina kubitambuzaamu tukkirize tugaana ojja kwetamu okuzimba ng'ate kati y'embeera emu ey'okuterekamu ssente n'obanga osobola okwetegekera obulamu bw'obwekika bw'obukadde. So nyongera okukubiriza abantu baffe tetujja kukoowa bakubiriza tufune abakugu abalina okukola omulimu ogwo bw'oba olina omuntu wo abeerewo naye ng'akola n'omukugu. Ako ke kalowoozo ke nandiwadde bakama baffe n'abantu abalala bonna bonna bagezeeko okukola okufuna matiri amatuufu ng'ate bawadde omuzimbi oyo agenda omukolera omwagaanya ogukola omulimu gwe kuba nabwo obuzibu tugufunye nnyo n'obugambo obwo obutono. Mbaagaliza nnyo mbaagaliza obulamu obulungi mweyongera okutulaba. Ntumidde nnyo mwe abaweereza era abateesiteesi ne ntumira nnyo abantu baffe ebukomansimbi. Yes, kale tweyanza nnyo tweyanzege omulungi atulaba ku BBS telefayina eyaffe Engineer Masimbi Anthony omukugu waffe mu kuzimba gutambule nayo olunaku olwaleero. Program Tuzimbe tetugenda kugisusawo wano naye nga sinaba kukusibula njagala okujjukiza Namulondo Investments ekitongole ekyo kikugu nnyo mu bigambo bino eby'okuzimba. Ba property managers ab'omulembe balina ebifo ebipangisibwa, balina ebifo osobola okukolera business tugeze yadduuka, balina ebifo osobola okuteeka embeera yo nga ya woofiisi. Ebifo ebyo ebyokupangisa babirina, genda ekatwe ku kizimbe kye kyamuganzirwaza. Ebigambo byonna bijja kubanga bikutambulira bulungi nnyo. Namulondo Investments bakuyambako n'okusolooza ennyumba z'abapangisa oba ekizimbe kyonna kyonna eky'ebyobusuubuzi ate ne bakirabirira. Ekizimbe kiri ku muganzirwaza Namulondo, ogenda okugisanga, gendawo bakubuulire byonna byonna byagala okumanya. Ne mu programu eno Tuzimbe oyinza okuba nga olina injiniya gwe wali olabye nga yalina omulimu gwe yakukolera, gendawo ku Namulondo ekatwe ku kizimbe kya Muganzirwaza, byonna byonna bijja kuba nga bikutambulira bulungi nnyo. Nze Aniwal Katamba njagala okwagaliza ekiseera ekirungi. Ayi Katonda, kuuma Kabaka waffe.